Mumutuwe oba mulamu oba mufu chadachi obunkenke aba famire babolekeza jeno Yoweri Tibwabura Museveni oluvanyuma lw'omuntu wabwe okubanga te yawambibwa drone mpaka kati bamunonyeza ebbanga tebamulaba ku PROJOURN media ate mwatunagamba nyigakade osubscribinge otekeko ne notification osobole okubanga tosubwa update zona zigenda maso mu ggwanga era nga bulijjo nagamba osoka ngano liking a video ate nojulira nosobola commenting a endowoza yo Jordan Kuwait Qatar Abu Dhabi Saudi Arabia Dubai mwebali kubanga ate mwatu kumukutu kwemuli nabataki tubebaza okubanga ate mwa subscribinga esawa zino mwatunga ekiwamba bantu cheyongedde mugwanga eriya Uganda abantu bulirucha bawambibwa naddala bali ku kisinde ekya opposition chadachi atera awaliwo omukulu omo amanyiddwa nga damulira John omukulu ono ate bipya ebizuuse biraga nti yawambibwa nga 2 mulumu November 2022 era mukumu wamba kigambibwa okuba nti drone yalimu abasajja bali bakutte mundu nga bwe batera okubeera nga tebambadde engoye zonna babeera muleya tebaba mu uniform na yenga bakutte jiri emigemera wala zi AK na musanvu ono bamusanga mukayuyo muduka ali wali ekiseka maketi era ne bamukwata bubi nnyo mpaka kati buli omu amunoonya teri amanyi gy'ali kati emabega kaawo mu press conference zimu poliisi yakakasa nga bwe mumanyi oba bwe yamukwata nga yo ate ne John Museveni okusinziira ku post ya Bobiwine naye navaayo nakakasa nti y'omu ku gwe bakwata naye ate emyaka kati girimu ebiri ono teri amanyi wa gy'ali famire munonyeza temulaba bagamba ki ekiddako omuntu waffe waba yafa mutuwe omulambo gwe embeera bwetyo bwekyali naddala ku nsonga zino eza drone naye nga tulinze tulabe ki ate ekinaddirira Bobiwine avuddeyo nakoleyo posti ogezaako ate mwatu okuteekawo embeera basobole okubanga yonna gyali bamuproducinga ninga ffe tugamba likinga commentinga era subscribinge era nga bulijjo bulisa watu kutera yo egulire.